alifuna yo closest friend mubantu okwenkana gosula naye nga muli bwerere. Kubanga oyo muba mumanyiganya amagezi gamwe n'obusiru bwammwe, oyo mukola naye ebyamagezi n'ebyebiki. Bukyanga Pastor Bujinga yawukana ne mukyala we yasooka Teddy Naluswa Bujingo, abadde mu mukwano muyitirivu nnyo ne mukyala we owookubiri Susan Makula, era nga kino kimuleetedde okubeera nga amugulira buli kye yeetaaga. Pastor Bujingo, love gy'alimu ya waggulu nnyo ak'ensusso, kubanga omukyala buli kyayoya kye kimuweebwa. Jjojjuzi twalaba ennyumba eyazimbibwa era nga omukyala ye yayoya, omukyala bwe yayoya ennyumba n'ezimbibwa, ate era nga ennyumba gaggadde, zino ennyumba ezaakolamu, ennyumba gy'otuukamu n'ogamba nti nno aaa ninga asemberedde eggulu. Kyokka Pastor Bujingo takomye ku ekyo kya kuzimbira mukyala we omupya ennyumba. Pastor Bujingo agulidde mukyala we emmotoka Kapiata Range Rover Sport. Ndoza muzimanyi bulungi nnyo zine motoka zigula buwanana bwa sente. Ekinene nnyo emmotoka eno eyinza okubanga egula millions 5 bweddu, kyokka ng'ate n'amafuta genywa enywa mayitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Bafanzi ba Pastor Bujingo abasinga oba bayite abagoberezi batandise okwemulugunya, abamu bagamba nti nno sente zibasolooza ate ze zigenda mu famire yaabwe, nti nno bo babeere bulungi kati ng'omukyala wuuyo bakamugulira emmotoka Kapyata ate ne Pastor Bujingo jjojjuzi yazimba nyumba gaggadde, kale kwegamba sente zaateeka mu mukyala ne famire na buli omu yenna yenna amuliraanye mbunno sente mpitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Naye ate bwe balaba ebifaananyi ng'ebyo nga Pastor Bujingo agulidde mukyala we emmotoka ya buwanana bwa sente, bafanzi oba bayita abagoberezi batandise okwemulugunya, batandise okuteekawo obukukulu ng'abamu bagamba mbunno ezo sente mbunno bayinza okuba bazijja kuziri sente ze basonda okuzimbamu ekkanisa eya Kanani. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkola nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge ate osharinge. Mwebale nnyo, mwebale ddala, sigadde nzirojja maloboozi.